Mugamba mutya mmwe n'abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Waliwo omukyala eyambuuzizza nti nkubuulireyo ebirungo by'osobola okuteeka mu nva ku lunaku olw'enkya olwa Krismasi z'onaaba ofumbye. Ebirungo bye wansabye okubuulira birungo byangu bya bulijjo by'osobola okuteekamu ebyo ebyangu nga si bizibu. Mbasaba mufune akapapula mubiwandiike, onaaba obifunye bulungi obeere ng'obiteekamu. Enva zo zigenda kubeera nsufu, zijja kuba mpoomu. Ebirungo bino osobola obiteeka mu nva ez'ennyama wamu n'enva ez'enkoko. N'enva endala bijanjaalo namwe osobola okuteekamu. Ngenda kuba nga mbikubuulira. Kakati ebirungo funawo wandiika. Sookera ddala funa kaloti ajja kukolera bulungi nnyo. Ofune ennyaanya, ofune obutungulu, ofune galiki, funa green pepper kuba eyo ye mwangu, ofune entangawuuzi, osaanidde okuteekamu mu nva entangawuuzi. Enva zonna oba enkoko oba nnyama teekamu entangawuuzi, teekamu ntonotono, toteekamu nnyingi. Oteekemu kotimiri buba bukoola nabwo bulungi nnyo. Obwo obuteekamu wano nga zinatera okujja n'obusuulamu. Kotimiri oyo naye mulungi nnyo beera ng'omuteekamu. Ebyo byensoose nabyo bibyo ebisalibwasalibwa. Kati bino bye tuyita ebya pawuda, bunzaali, iko biki by'olina okuteekamu nabyo bye bino. Akanzaali k'olina okufumbisa enva zo, ng'oyagala enva zo zibeere nnungi. Akanzaali bakayita simba. Noonya akanzaali mu maduuka bakayita akasimba. Akanzaali ako ndowooza kali ku 2 kati kanusu nga 2. Akanzaali ako bakayita simba. Kalungi nnyo kuba oteeka mu nva kamala. Ofune Royco bw'oba ofumba nnyama, osobola okukozesa biifu ajja kukolera bulungi nnyo. Ofune Royco tube oyo naye mulungi, toteekamu mungi, oteekamu nga kamu oba 2 olw'ensonga nti ebirungo ebiri mu Royco ate bye bimu ebirine mu Royco tube, naye teekamuko. Ofune asimati, ne asimati oyo naye muteekemu, wadde ne asimati ebirungo ebiri mu Royco ate bye biri ne muno mu asimati, naye muteekemu, naye teekamu mutonotono olw'ensonga nti biba 3 ate nga byonna byagala okufaanagana. Royco tube wamu ne asimati byagala okufaanagana, ebyo ebirungo ebisangibwamu, naye byonna teekamu, just oteekamu kitonotono olw'ensonga birungi nnyo bizitoya enva. Naddala oyo asimati mulungi nnyo mu kuzitoya enva. Asimati ono bamukolera wano Uganda, bateekamu ebyo ebintu eby'enjawulo ebizitoya enva ne zizitowa ate nga gwe tojja bifuna, kitegeera. Ne mubaamu nabuno bukuloovuzi, iliki, jjira, mudalasini, byonna bibeeramu. Ne bateekamu ne kemiko yaabwe eyo ey'ennyama. N'olwekyo ebyo ebya pawuda kozesa simba, okozesa Royco tube, okozesa asimati, ofune ne gwe bayita piraawo masala. Piraawo masala oyo mulungi nnyo. Kati bino ebyenjawulo bino by'otasobola kufuna ebyo nga kuloovuzi, mudalasini, rosemary, jjira, iliki, ebyo ebyenjawulo ebyo ojja bisanga mu piraawo masala ono. Bibaamu bulungi nnyo piraawo masala. Wadde alina erinnya eryo nti piraawo masala, naye osobola omuteeka ne mu nnyama, osobola omuteeka ne mu nkoko, agendamu bulungi. Ffe tuba twetaagamu bino ebirungo ebirimu bino bye tuba twetaagamu. Kati n'olwekyo genda mu supermarket, gula akakebe ako aka piraawo masala. Katandi akasookebwako ka 2500 oba 3000. Byebyo by'osobola okuteeka mu nva ez'ennyama oba ez'enkoko. Enva zo zijja kuba mpoomu singa onaaba bifunye bulungi nnyo nga bwe mbikugambye, beera ng'obikola. Byebyo ebirungo by'obadde onsabye by'oyagala okubuulira by'osobola okuteeka mu nva zo eza Krismasi zibeere empoomu. Gezaako okunoonya ebyo, teweerabira na kussa mu munnyu. Omunnyu gunoge mu nva kuba omunnyu ogwo kikulu nnyo. Omunnyu we gunoga enva zibeera ddala mpoomu nnyo ate togukkiriza kukaawa. Kwegamba teekamu nga bw'ogulozaako paka bw'owulira nti awo ogwagala. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku nsonga eno ky'onaaba ombuuziza kyonna. WhatsApp namba yange eri 0778734 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti
YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi, mweraba.